Kristo baganda bange baaniriza kati nga tugenda okutandika obudde buno obukulu ennyo mu kukkiriza kwaffe. Bangi mumwe era nkakasa oboolyawo nga mwenna mwatandika obudde buno ku lunaku lwavu. Amasinzizo gajjula, kereziya zajjula, akati olugendo lwe twatandika ku lwavu tugenda kututuusa ku ekyo kyetubadde tuluubirira. Okuza ekyamagero eky'okubonaabona okufa n'okusukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Nga bwe twajja abangi ku lunaku olwavu nga tutandika olugendo olwo, kakati mwenna mbaaniriza mujje ate twanirize oyo ajja mu linnya ly'Omukama, ajja nga ye mulokozi waffe nga bwe yayingira mu Yerusalemu. Nga tukuza olunaku lwe tumanyi ng'olwa amatabi. Olunaku olwo nga twagala okutunuulira ekyo ki ekigenda mu maaso, Kristo ayingira mu Yerusalemu okuleetera abo bonna ababeerawo obubaka bwa Katonda nti banunuddwa. Yeye mulokozi, yeye mununuzi. Tugenda okwetaba mu mikolo gino egya wiiki entukuvu nga tutandika n'olunaku olwo lw'amatabi, nga twagala wiiki eno entukuvu ddala etutukuze, tufune enneema Katonda gy'ayagala okutuweera mu budde buno. Wiiki eyo entukuvu nga bwe mbagambye tutandika n'olunaku olwa Sande eyo ey'amatabi, ne tumwaniriza naye ne mbasaba tusigale naye. Nga bwe tumwaniriza tusigale naye nga tuyita mu nnaku ezo bwe tunaamutunuulira kikyakola ate naye ekyayagala okutuyigiriza okukola ng'abagoberezi be, kubanga situli bawagizi buwagizi naye tuli bagoberezi. Entegeka y'entenderezo oba misa zijja kusigala nga bulijjo ku ssaawa emu, ku ssaawa ssatu, ku ssaawa ttaano, ku ssaawa musanvu ate era ne ku ssaawa kkumi n'emu. Mwenna nga muzze n'amatabi gammwe, nga bali bwe baayalirira engoye zaabwe mu nguudo ezibatuusa mu Yerusalemu nga baaniriza Omukama, nammwe mwenna mujje era mu bungi twolese okukkiriza kwaffe, wabula ate okukkiriza kwaffe okwo okubenga kuli mu mutima.